Je baleko ssebo. ID yefulumye. Kongs. Banaye. Muje mukola ID. Muje mukuzannyo. ID yino yefulumye. Nanti munda anibisaba okulula. Ne muwedde. Obasse. Temuwedde mmwe. Bawedde. Nenga sigiraba. Wampakingidde ebipapula. Banaye bine. Yeyo banaye. Yeyo. Efunise. Nenga mbagamba mwenna abatana bakola ID. Mwali mkoze na ID. Amnesty ne gwako byaddala zifulumanga byaddala. Mwali koza ID ne mujjane wa Mr. Karim n'abakolera ID. Ebibye byaddala. Tebiri mu byagamba ate bandidde sente bakoze bati nedda. Mugenda ko bakyamu. Mujje wa Mr. Karim agenda kuba bakolera omulimu ogusinga. Abe Uganda oba kabonyezo bawa. Woba oli Uganda ng'oyagala kugira ku freelancer ng'eno nga ya myaka ebiri. Walifunye akanamba ka Mr. Karim n'abako na advice gyayinza okuwa kubanga kibeera kyanguwa okujjana n'ogidde ku freelancer nga toli ku pressure ya visa biki kuteekamu ya mwezi biki byonna okitegeera. Wenjogerawo ekityo abasinga mu bitegeera. Kubanga era ekisinga n'okuyingiza university wano ojja ng'omanyi gyateeka ng'amu visa nyateeka naye oteekayo emyezi 3 ogira ng'okola otya ng'oyingira ensiko. Naye ga byaddala kaafulumye.